Sanyu, sanyu jenele. Ito wanga wangu di. Ila ni musanyu kinyo. Sima ina vya kogera. Bimbuze. Ayi bikonda byagala nyo kuva muto agala nyo kati nange chinga katako kumuwagira tuvola mamadde olo olwalero era nabade naye kuva kumacha mpaka wa wangu de fight eno so ndi musanyufu nyo ndali naye ku timu wali nga muri mute kateka exactly ulukonyi wa fight eno kike musa tuli na fight nala balwanyi balala na baba tuzeko ngabolaye batuzako olwalero Na bala tusa baba tuzeko. Ya musumba. Message cho. Ya musumba. Muyimbi. Kaza kusa. Message cho. Ya waine bitone bona za nange ndi muna bitone. Attend ghetto youth. So banange nja kubira mulanga government. Na abasobola bona cause government ya fe bintu bingi bigiremye. Abasobola bona batukwatireko So what's to let me turn the bino? Because one of them is very talented. Neto wafunye mukisa. So abasobola bonnango sobola kuyamba ko mutu ina ile chitone. Bambi tubayambe. So what's to let see yafe? Because si ama si yafe kusituka. Yeah. Nange win yangi. Yeah. We bale nyo. Thanks for making me proud. Chaka binyo. Sobola kubamu wangula fight him so far. Kisho kubamu kukira ko chukuna. Nera montandi kuanga tuli nawe. Bade nga kugamba. Ochitegera nga kugamba ne kamba omuntu ena gwe baleta awe onsonda nya agomaka gange anko ochitegera agomaka gange oya asomye mubirabye jabo bada tukona ko kato tutonda ko butozi katono naye ajia ya jaka tigwe tulinda oyo yawedde naye ena gwe muleta mwebelere mu anko ndi mukambwe mukondozo birabye ya jabo we bibira yena ja yena gwe balese yenali wo ze wendi No bagamba kati tudamu nga tutekako. Nze sina budde. Basajja ba musajja. Tuli basajja ba musajja. Basajja ba musajja. Ono. Ono yatufula kye tuli byonna tubikoze. Tewali kirala. World champion. Mugambo oli musajja wa World champion. Kye njagala okubeera. Ate nga ngenda kiba. Just eno ntandikwa ne madala. Tusokera wansi naye gye tuggukire eyo. Kyekimu. Laza iyo omubiri okubaawo kwe. Ya manyi nyo, nyo cho chimanyi, ono mkulu wange, yanso kayo, katijali, nange jengenda. Nenga nkole denyo, china chichinyonge deko. Kuwanga wadenga kunga abawagizibe, abawagizibe wana abaziba wagira, ate mutowe. Ate mutowe, tamu disappoint nze. Nako labi abadagalo mkolela. Ya, amanyi amatufu, Ssenyondo Rogers, aka. The Hammer. Owe nyondo. Owe nyondo. Jibarage. Eh no. Wejo. Dojirabe. Eyo. Yeah.